da ye Jackson Muhindo Kasulenge nga kigambibwa okuba nti ono yatta mukyala we Mary Shamimu ne muganda we Jules Kaptusi Kasulenge mu mwezi ogwokuna omwaka guno ku kyalo ka Mugobe mu ggombolola y'ekisinga mu disitulikiti ye Kasese. Wabula omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti eno Nyakana Alani ategeezezza nti kkooti terina buyinza buwulira musango guno nga y'ensonga lwaki amusindise ku alimanda mu kkomera y'e Mubuku okutuusa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja. Oluvannyuma lwa kkooti, ssentebe wa LOC ey'okusatu mu ggombolola y'ekisinga, Mukeli Julius ategeezezza nti omuvunaanwa Kasulenge Jackson Muhindo abadde musawo wa kinnansi ow'olulango era nga tewali kubuusabuusa kwonna nti yatta mukyala we ne muganda we nga n'amalaalo we yabaziika yagabalaga. We have been with police and we are now at the scene of crime. We are waiting for police order, where they say court order that will help us to exhume the bodies of the deceased. Twagadde okwogerako n'ab'enganda z'omugenzi kyokka we tuviiridde ku kkooti nga tebannalabikako. Evelyn Nakyejwe ne Robert Kule, BBS Terefayina.